wadenga batu government Uganda tutuse mulubulwa mwanga agali ya dea decommitted state income na middle income status tujituse munaye bwotunulire mbere iliwo n'abantu okola gye bakola mu emirimu gyabwe mbera gye tutambuliramu kusomozibwa kuki ali kwa manyi omukuru Patrick Bitatule koti ya gaenti ebyobugagga babitonde okuli Skies Hotel waliwo apartments ezenja ulezibaliwamu obuwumbi n'obuwumbi bagamba nti bazitunde ku nsimbi zeyewola mbadde ntunulira amawulire agenja olunga ganti ezimu yasasula mu bank obukadde munana obwa dola yabusasula ku banja lya banka nga bamubanja akakadde kamu n'emitwalo nga kinana n'azikozesa okumaliriza hotel emitwalo abiri n'agirekawo okutandika okulabirira abakozi n'ebirala ebiringa ebyo abakulu bagamba nti balina okubitunda tewali kisomoza ng'ekyo naye nzikiriza okuba nti gavumenti erina kyesobola okukola okulaba nga oboolyawo naffe abantu baffe abalinako kye baali basobola okutaasibwa mu mbeera eringa eno nze Ssentongo Frederick Lugonvu lunaku lwa kuna enaku z'omwezi Gambia 16 omwezi gwa mukago omwaka 2022 olunaku lwaleero puroguramu egenda kukyukamu tugenda kutunulira olunaku lw'omwana w'omuddugavu abantu bangi tukkiriza nti abaddugavu tusooka ne twenyumaffe ngaffe ne tulowooza nti tetulina kye tuli ne tulowooza nti tuli nabadde ntunuulira ripooti yakoleddwa nga balaga nti ebitundu 2/3 ku bantu abali mu African countries, African continent ebitundu 2/3 abavubuka ekirowoozo kyabwe kye balina kyakufuluma ggwanga kugenda kukolera mu mawanga g'ebweru kubanga balaba nti yewali essuubi yokka 2/3 baagala kufuluma ggwanga ekibuuzo ekiriwo nti ki ekigenda okukolebwa okutaasa omwana w'omuddugavu ku lwaliro bangi tubalaba ku nguudo babungeeta njagala kwebaza abatandiseewo ebitongole eby'enjawulo okulaba nga bayamba abaana bano abali mu mbeera enyigiriza olunaku olwaliro mpaliriziddwa ngenda kuba nga negatibwako abanywanyi abaana bennyini abayiseeko mu mbeera eyo n'abalabye ku bayise mu mbeera eyo ne bababudaabuda be ngenda okuba nga ntambuza nabo puroguramu y'olunaku olwaliro omulungi alaba BBSKATI fayina eyaffe era olwakadde akatambudde ngenda kuba nga nkwanjulira abaana ab'enjawulo bene nabo mu studio z'olunaku olwaliro tugenda otambuza puroguramu eno n'okwongera okutunuulira eddembe ly'omwana w'omuddugavu omwana w'omuddugavu agenda kweyagalira atya mu nsi ye agenda kutambuza atya obulamu nga naye akkiriza nti oboolyawo embeera gye ndimu yeyo gye nkwanidde okubeeramu bali bana bajja kuba nga batubuulira amannya gaabwe ogenda tuwa kamera yaabwe bonna ndowooza batubuulira amannya gaabwe ngenda okutambula nabo nja kutandikira ewa maama wange ali eruuye n'atubuuzeeko ate tusooke tutambule mpola mpola n'oluvannyuma tujja kulaba nga bwe tutematema ensonga y'omwana w'omuddugavu buuza ku munnayuganda akulaba nsi y'omutanno bannyabo ne bassebo erinnya eryange nze nansimbe ada nga ndi mukulembeze w'abaana abawala eluwem town council mu victorious club self space oli mukulembeze yes sir. Baatugambanga nti abagaba eddagala lya taso nabo baba basoose kulifuna naye wayita mu mbeera y'emu nedda sew kyakukwatako bukwasi yes okay maama wange amanya mwasiza mutya bannyabo ne bassebo erinnya namulindwa Gloria nga nviiridde mu Ebenezer Safe Space Kasana Pida Luwero Town Council kolanga omuwanika mu Safe Space ya Ebenezer okay ate maama wange mwasize mutya bassebo ne bannyabo erinnya eryange nze nalandika Sara nga ndi mukulembeze mu Safe Space Ndi mukulembeze mu Safe Space eya Upcount for Girls Space Luwero Town Council. Nayo Luwero. Maama wange amanyago ne gy'okulembera. Mwansuze mutya bannyabo ne bassebo abatulaba ku BBS Telefine eyaffe. Amannya nze Madina Haron Patricia nga ndi mukulembeze mu Safe Space ya New Generation of Girls Mutebyoleka mu Kampala muno. Nja kutandika nawe mpulire ekigambo self space kitegeeza ki oli bwawulira self space biki ebibeeramu neyanziza self space kyekifo abaana bawala we bakuŋŋaanira nga bafuna eddembe kwegamba nga bawulirirawo emirembe okuteesa kw'ebyo biki ebibaluma ng'abaana abawala kyeyo kyekitegeeza self space kyekifo abaana bawala we bakuŋŋaanira kwegamba okwogera ku bibaluma bye batasobola kwogera wabweru eyo nga balina abantu abalala
kyekyo safe space. Omwana asobolokera obukezi ku makya n'agamba nti ngeze mu safe space oba muyina bye mutunuuliranga muyingiza abaana banabo obuwala. Mu safe space tetusosola nti oba ani yaani, wabula tuyina age bracket gye tutandikirako. Tutandikira okuva ku myaka 10 okoma ku myaka 24. 10 ku 24. Yowaw. Okay. Nja kudde uwo kati ninyo okutunuulira bino byemu. Omukyalo ono byebyola ebimu ku byebakola bajja tubuulira biki bye bayisaamu abantu bano. Mutunuulira baana kikaaki? Tutunuulira abaana. Abaana abamu waliwo bana abaana aba dropping out of school. Kati naabeerawo ne bana abaana school fees nga yagaana. Covid abamu ffe yatukosa. Kubanga twali tusoma kati ate Covid najja. Then ne wajja ekitongole kya ttiimu Uganda ne CRVPF ne batugamba nti bo basaponsaringa abaana abawala mbyokuyiga enviiri, ebyalaani n'ebyomumutwe, si bye byokka, batusomesa okukola cakes like baking cakes, kuba kati tusobola okwekolera keke ezaffe, okukola birthday cakes, si bye byokka, ne batuyigiriza omwana omuwala engeri gy'alina okwambalamu, engeri gy'alina okwelongoosa. Kubanga abaana abasinga abawala oyinza okwesanga nga tamanyi kunaaba bulungi, ye nga yeeyiwako bweyi n'agenda. Nja kutunuulira omuzadde asobola okukwata omwana we n'agamba nti nze omwana wange mulese mu safe space. Nti mulese mu safe space mulabirire oba mutunuulira abo bokka abatalina buwo. N'omuzadde nakuba mulimu n'abasoma, kubanga abasoma something ku Sunday nebasoma. Kubanga mulimu abaana bo nga ssente waabwe zaalema, abamu nga yaddukayo ewaabwe ate nga aliawo talina buyambi. Kati ekitongole kya ttiimu Uganda ne CRVPF byavaayo okuyamba abaana abo abawala. Kubanga okusinga okubeera ku nguudo ojja mu safe space n'oyiga n'ofuna ekintu ekisingawo n'obeera omukyala omulungi ow'omu maaso mu future. Mwena mulina safe space zemukulira ez'enjawulo naye nga mwegatiramu. Namulindwa, yes, weddiranga oyibeera maama wange benga bibe banzaala. Nja kutunuulira kino abaana twogera tujje ne tubayigirizaako bere muzadde osobola okuleeta omwana. Abaana bano mubasuzaayo oba ajja n'ayiga n'addayo waka? Abaana abo tusoma okuva Mande mpaka lwakutaano saawa 4 mpaka saawa 10 ne baddayo waka. Mande mpaka lwakutaano. Akeera najja n'ayambala najja ne musoma bye musomye. Mutunuulira biki? Mutunuulira ku desire za muntu oba mugamba nti kati kino kye tugenda okusoma? Nsoma ya Uganda ogimanyi, teweesalirawo, bakusomesa Napoleon nga yafa emyaka mingi emabega. Ekyammwe kiri kitya? Buli kimu tukisoma nga tukola sabbuuni. Muyiga bino ebya mikono sabbuuni dadizi. Tutunga n'ebyalaani n'enviiri basiba ne cakes tuyiga. Ebyo byonna tubikola. Byonna mbikola. Kangende wa maama wange omaze okulira bagiyita batya? Afghans. Okola ngani? Secretary. Muyina abaana bameka so far? Tuyina abaana 3-5. 3-5. Tebayina bugabirizi? Balina abamu basoma abalala tebasoma. What are some of the achievements ze mugamba nti bukyanga tandikawo obaoliawo bino byetulabye abaana batikidwa gwe twalabanga tumutendeka wano kakati batandisewo akakampuni akakolero kaabwe? Waliwo achievements z'ogamba nti zino obaoliawo muzirabako? Twayiga okukola sabbuuni w'amazzi. Era kati tukola sabbuuni oyo tumutunda ne tufuna ssente okusiba enviiri. Abaana abasiba enviiri baayiga. Dadda ku kyalo oba neiba ayagala musiba n'amusiba n'afuna akasente ako ne kasobola okuba nga kamuyamba ye ng'omwana. Maama wange oliwa bagiyita batya? Ng'oli wa mu Kampala wa? New generation of girls. Mulinga bameka abaana be muyina so far? Tuyina abaana 8.
ana mwomu. Mwatandika wadi? Tuatandika safe space omwaka gwa 2022 nga gugwako. COVID yao. Chiche chapa walilizira COVID? Baja mchalo chafe. Echatebiole kakubaba soka kwa gira na bakulembeze bafe. Abakulembeze bebi alo. Ne baja mchalo chafe kati aba wala banafe. Beba tulonda. Okubeera abalida baba wala mchalo chetubeera. Echatu waliriza abana banji bali batayaya. Nga kwegamba nga tebayina bye bakola ku kyalo. Ate ne twesanga nga ebifo they have nga bayina peer groups embi. Ze batambuliramu kwegamba nga empisa zisusse obubi ku kyalo kyaffe. So ne tusalawo ne twekolamu omulimu. Nga tukuyambibwako ebitongole bino AFCAD, SLAM, SETAFRI ne CRVPF. Nga yetukunganya then ne batulondo kubera balida babana bawala ne tukreatinga wo kyebaita safe spaces. Mwinemu? Nedda. Mwinemu. Tuina safe spaces mbyalo ebyenjawulo around Kampala. Tuinayo eye Lugoba, Lugoba 2, eya Mukalazi, Tebyoleka, Chebando Nsoba ne Kakungulu. Kati omugati ne mubanga muyina abana anamu. Hey. Buli kyalo kiyina safe space yayo yesigenda ganga kuba buli kyalo bayina papi ya menta ababafu. Nze ndi ya new generation of girls mu Tebyoleka. Tebyoleka. Bwayisi. Muli 41. Yes. Mu nja kwebuza bichi byeneetaaga kubanga abaana bangi nga baagala okwegatta ku safe spaces ezaga nti well nafuna olubuto tugambe oba embeera yange yataataaganamu wano ne wali. Nandi agadde okwegatta ku safe space mbeeko byenjiga nzija na ki nsasula bya bwerere nzija na baluwa ya kiyamani ero si wan kiki muneetaagisa neyansa kyetukwetaagisa gwe ng'omwana omuwala kuba ffe tetusosola oba oli mulema oba oli kochi ekikulu nti oli mwana muwala tetufaayo nti oba gwani oli mu kifo ekyo kye twetaaga kyennyini kuba abo bennyini abo abazaddeko be tusinga okwetaaga abazaddeko. Yes, kubanga bayina engeri gye embeera gye baba bayitamu osanga omusajja yamurepinga tayina buyambi ewaka baamugobayo abo bennyini be tusingira ddala okwetaaga yeye engeri gye tuhandolingamu abaana baffe ne tubatereza mu layini gye basobola okuba osanga essuubi wabanga yali aggwamu aweddemu essuubi. Limudamu wajamu safe spaces tasigala chechimu. Tasigala. Bisanyizo ki? Tewali bisanyizo bimwetaagisa. Jangu ngabuoli. Yes. Safe space na kwaniriza. Tumwaniriza. Mwina achievement ze mulaba wanu mu Kampala kubanga nzikirizo kuba nti Kampala chechimu ku bitundu ebisingamu okusomozebwa okulingoko. Mwina achievement ze mulaba nti ono yajja yine njage muunyako yajja embeera gyalimu eri bweti naye kati atere doboli awo mulaba nti a progress nzinga basobola bawera obujulizi. Nze kennyini nze ekyokulabirako. Bweba nonda nga ndi peer mentor na ine mbeera gye mpitamu koza mwe teenage mother. So wazalira ku myaka emeka? 19 years. Omwami yaliwa jali naye sibeera naye ko era yeyo situation yali muvubuka kati nze omu kubakyuka safe space ekitegeeza nti nze omu ku achievements za nange kennyini nsobola okweweerako obujulizi. Nakyuka ekyamazima si bwe nti bwe nali nfaanana nali ndi bubi bansuza nga sirina na kyakulya n'omwana talina kyakwambala so bwe bajja nze omu kubakyusibwa kati nange era ne nkozesa omukisa ogwo okukyusa abaana abalala. Webale nnyo nyinayo abaana abawala tugenda kubeera n'abaana ab'enjawulo ngenda kubanga nyaniriza abaana abalala bagenda okutwegattako mu kitundu kyaffe ekiddako ekyokubiri naye sinza kubanga siwayo mukisa abaana bano okubanga obugambo bwabwe obusembayo mu kitundu ekyokubiri tugenda kutunuulira maama wange oli akyogedde bulungi ate ndowooza n'abakulembeze mugenda kiwulira tutadde obudde bungi n'amaanyi mangi ku mwana ow'obuwala ne safe space weziwulira zirimu baana babuwala naye yamufunisa olubuto yali mwana wa bulenzi bwe tunaateekateeka omwana ow'obuwala n'abeera bulungi agenda kugwa ku migunwa egy'obulenzi ki ekigenda okukolebwa naye tujja kitunulira mu kitundu ekyokubiri obugambo bw'obusembayo eri banno abali abalinga gwe abayise mu mbeera gy'oyiseemu okulaba nga kulwalira oliwooli mu kaseera kano
obugambo bwange bwenyinza okuwa ku bawala bannange n'abazadde abali eyo wabweru nti bino ebifo si byakweyonoonesa kino kigenda eri bazadde bino ebifo byetwacreatingawo bye bayita safe spaces si byakweyonoonesa wabula tutunuulira omwana omuwala akyusiddwa atya obulamu bwe okuva mu mbeera eyo gy'abadde alimu okubaako n'ekirala kye yeekolera nga y'omwana omuwala si byakweyonoonesa abazadde abamu bagenda ne bagamba abaana mubajja ewaka ne mugenda ne mubamalira obudde si byakumala budde sooka ontunuulire nze wenfaanana nze kennyini mbeere ekyokulabirako eri abawala abalala nali ndabika bubi naye kati ntunuulira kino kigenda eri abaana ab'obuwala nti buli wajja mu safe space tosigala kyekimu bingi bye weeyongerako okumanya osanga bye batakugamba ku ssomero gy'obeera bye batakugamba muzaddewo obanga oba oyina ebikusoomooza nga ggwe by'oyitamu ate nga tosobola kigamba muzaddewo manya abazadde b'ennaku zino balina olugambo omugamba ekintu ate n'agenda n'akigamba neighbor yeti ggwe omugambye nga ggwe personally ayina kikumanga ekyama n'akuyamba kati wakitambuza mu baneyiba kiba tekigenda kukuyamba kuba bagenda sigala nga bakugeye so zino safe spaces teri agenda kudda wabweru akugeye yes kuba ffe tuli bawala bannoobo ffe wojja n'otuula ne tunnyonnyola tukuwa solution tukuwa kiki ky'ogenda otandikirako obulamu bwo tebujja kusigala kyekimu webale nnyo tugenda kozesa seconds ndoza nga 10-10 buli omu okusibula kantandikire wa mama wange yanziza abaana abawala bonna abali eyo abatulaba safe space zaffe zino eno zetulimu si zakwonoona abaana wabula zibangula abaana ziyigiriza abaana ebintu ebyenjawulo omwana ne waba ajjidde mu mbeera embi atereera n'oba weddemu essuubi oddamu ekuzaamu essuubi weeyongera okuyiga by'otamanyi webale nnyo namulindwa nze kyenyinza okugamba abawala bonna abali eyo toggwamu maanyi toggwamu ssuubi oba olina safe space yonna ekuli okumpi tobeera waka jangu ogiyingire byetuyiga bingi osobole okubeera n'obulamu bwe obulungi obw'omu maaso ne future ennyungi mu maaso totuula akakubeera eyo obulenzi kulimbalimba bwobalimbyerimbye mu bukoyi bwobalimbyerimbye mujje tusome webali nnyo mama wange ekyenkubiriza abaana abawala abeeruweero bajje batweyungeko tulina safe spaces ennungi basobola okujja ne tubayigiza okola liquid soap daddies ne cakes kuba nze ewaka twakola keeki ya birthday ya mwana wa mukulu wange n'asapootinga n'agamba nti gikole ngenda kuwa ssente that means sigenda kugamba maama nti maama njagala kino nti njagala kino era nekyo kinyamba nti abavubuka tebasobola kunimbalimba ne busente bwabwe kubanga kati nsobola nange okwekolera ssente ngezange webale nnyo kadde katukute tugenda kubanga tuwumulamu kati ni mudakiika ng'emu bbiri sa tugenda kubawo ne bannaffe abalala bannyinaffe ate okuva mu safe space ez'enjawulo nga batuyitirayitira mu kusoomoozebwa kwe basanze ssente zino ezibayimirizawo bazijjawa abantu bano basanze kusoomoozebwa kimu bo baba nga babaaniriza challenges eziri mu bitundu ewali safe space zino zitugenda okuba nga obaoliawo twongera okutunulira mu kitundu ekiddako tukyali ne banafa aba measures limited abatuusaako essaawa eno ssaawa 3 paka ssaawa 4 kankomewo